program. Zona mais uma chana faz zona mais uma espécie ando marco a canda de ano boa que vai cair da gaida chama para a bauta a tinha muita escola Derek era o Tuesday a coco tá naí o lugar era o Barbara cabeça é another beautiful Tuesday é lá o covid não só yeah ah loxato é loxato yeah. It's a beautiful Wednesday. So chita geza tupa tuingido ato kukuta barabara kabisa. Kasazu era kuminabiri. Zwe tuwala gana. Tupa tuingido na tero kulabanga tutanya insonga. Throughout. Wetu tiyo. Kwa tuzenga tuchikola barabara kabisa. Abanta wali Oman. Abanta wali Abu Dhabi. Abanta wali Qatar. Abanta wali Jordan. Abanta wali Kuwait. Abanta wali Bahrain. I love you so much. Saudi Arabia. Nchida mwe minudi minji. Mbagala nyo. Mbagali dadaladaladala. Tawa nukuputaka. I love you so much. Abasoga. Mbenda ino. Chaba zinga. Afunvue. Tuliku. Kuchi. Matikira. Tukina kuweza matikira. Iya. Yeah. Leiro. Matikira gabu soda. Leiro nonso. Gabu nyolo gaba didi. Agabu nyolo. Agatolo gaba diga jo. Jo. Iya. Yeah. Agabu nyolo. Agatolo. Agatolo. Agayutolo. Kingoyo. Iya. Yeah. Kainguru gaba. Iya. Yeah. So, bonabona, abetoro, mbagaliza. Emirembe, emirembe nesanyu, ata nawe msoga, nawe mbagaliza, emirembe nesanyu. Ewi itinga nabiyo na, tugume mkama katunda, jabi isao. Odiezo, wabibi nkwe vibaso kabisa indikiraza, that's why shoje nakola, nganganjo gira kuwaka waka we msoga. Baso kabisa indikiraza, nawe mchara ya soka kuogira na ina, ene ngambo wae, vintu vino, si jabi ingira mchuwamvu, buenata odio zino, iraba jagamba umaru, umaru. Agamba bwena kola olivo yangu bila kubya seka ne bagamba umaru ataya gande kono na makaka seka naye abantu bano nange be banonya ate bintu bakiriza tubiteke yo odi endale ya grace we ya full bwena gift bwena jita ne bagamba umaru atola ba umaru era umaru atenga no mo nanyini odi ali achimanyi era kat mubanga tono nyo moja chitegera lwachi ya chikole echo irane kino bwe nandi kikoze bandigambye irande era umaru era umaru so nengambo why kaneme kuta bintu bino omuchalo na anonye platform endala good enough na afla platform endala na isawo yeche yali alabanga che kimusingiro bulungi na ndia katsamu kama katonda wherever it is chigwe atanacho bulamu bugende mu maso barabara kabisa because abasoga baganda ba fedala dala ate banna Uganda ate chikwata ku na Uganda bali mu eastern bali mu western bali mu central bali mu northern we are all Ugandans echo tuli chimanya tuli kulakulana tuli manya ntino we are all blacks ntine wetu agala tutia butu fulume gwanga ndo butu fuluma Africa abantu basigala batutaminga Africans the blacks oba ovudde Kenya oba ovudde mu Sudan oba ovudde wo Tanzania they will you will always be enchima mu maso gw'omweru so kati gwe enchima ku nchima we mweso solange enchima ategwa gamba wewe gwe enchima yana kabugo simanyi gwe enchima ya gundi fena tuli enchima mu maso gabiru so enchima fe we tuli manya enaku ya fe nitukwasiza wamu tulisobola ogoba empologoma oba tulisobola ogoba chita nedduka neitatulia cause enchima kazilere babu nwezi basi kolega nyo wamu zile mesa keverengo okuzilia so the day we shall know that we are all having the same melanin eno yabaddugavu the day we tulimanye enaku ya fe because olaba namwe abali ebweru omala kama mu America miaka 10 na eno otandika okubuuza how is Africa laba banji nyo ba mama bali ye bakande bange bankubire simu abuza how is Africa is Africa okay how is ne mugamba mama please you are my mother na hey, I'm not in Africa I'm in Uganda eh hey, adfa tuchiita Africa konse ne dakaka na mama this is Uganda this is not Africa so I don't like you people categorizing us how is Africa no this is not Africa this is Uganda
tolaba mwe namwe mweso mwe mwabali mwabali musize mwanamu mutu sosola oyogera kenjogera biri sato ekikulu mu abantu be Uganda ekikulu mu abantu be Uganda temumanyi kwata budde ekikulu mu abanna yuga ino mugamba mama katugu wafuka di ekikusuza mu garage ekikufula mu motoka wafukira ndala muzungu erebyo sibambi yo nyumba nyo nabantu bange ochikulu mwe baba na Uganda noga mama gwafuka bia to muzungu so all in all mtu byokusosola mawanga ebyokusosola mukala byebisinzo okutuza emabega the day we shall know mtirebwe tukola tutya tetulifuka chetutali program zula mazima nokuchana afa zula mazima express Adeliko inacho yagala kuogera Yelo sina. Yelo sina. Talula ya ni esikini ulilaba? Hei, ndulaba. Na ye, wale chitu chene eke nge demu. Ngechi. Kandi wa kazanyo. Awa kuraji. Kandi wa kazanyo. Wakati wa presenter. Na wa imbi. Wano umu imbi. Tumani mbu kubantu abo wale kwenye kena kona enyo. Hey. Kubantu abo totegedde kubantu bo sijja ku mission naye tomanyi bo waliwo kwenjogera ko nnyu naye waliwo nali naye kawa esimu naye kubibula ngeva ku opposite side nenesika mgata oli amukubide ye mulabe we asa basi bu bibayo bage bibayo gera ko sijja byogera zako ya saba chao bufumbo Kugambye sezizo na. Sijja kuogera. Ba tola gera. Sijja kunsima ngambye sijja kuogera. Nawe ndiwe na ugonya yo sijja kuogera. Na yenza che nalaba. Esimu ya kubibwa. Sibye tulaba. Enjogera. Staging. Sawe mukama katonda. Kirebe kuberanga bwenkirowoza. Kato chwe mu just obudde de ole se obudde obudde alazi ndumwa kagala anboge bogai tuge na musho director we tuina obuzibu Derek mu family no nkuba cheyo eyajja okuziika tata we naye nakomekera nga akoze ki nga afudde ebifananye ebimu bitisa Derek ngeri gena kuwereza ebifananye ebyo sobola biteka nga obiri kati kisoboka Sata chisaboke. Ebifananye bimu bitisa because ngabo manya mateka gafuga YouTube. Atena dale yange yo bajitera ko dala. Ensongo lwacho lusi tuteka shono labanga bajijeyo. Ntinze YouTube yange ba na Uganda mwabe mitime emibi ne government ya Uganda ne Interpol mwagera ne mwabira YouTube yange. Ne bwenteka yo muteesi ID yo muntu. Sho yange bajijeyo era musiba mukiraba. Just name popular nebwe nkwata bukwasi katinga yesho yo mwale yo yali kubyetaka eriye yetaka yeah neno yo muze yo nugwe gwe bayocheza ebintu byetaka ne batwale ttaka nga bagamba yatta muze iwe je twakolera mu motoka yeah era mwala babaso kana bajijayo just because nalaga ID yo just scanning a look to show ID so show yange bagamba mbusima nyindaga ebyama byabantu nja kulaga ebyama bya government atenyiza no niza no kulaga ndawaya ya mugundi president so ne bajitaka ko bani obutalaga ebintu byebimu nandi agadde okubalaga ko omukyalo ono bo mu sister phone engeri gye ya farm afanana nabagamba ewakaje tusibuka waliwo ebintu bingi Bannange bankuba kyeyo nze singa kyali kisoboka nandi zimbi obazi ebifonga nkuba kyeyo oba omuntu nga bwave bweru nga asokera awo just nasoka yetereza because mu byaleno gye tudda amaaso agatutunulidde gaba mabi abantu bano siche oba kyandibadde nga si kirungi na kulangirira nti nkomawo nga ne bawo oba mukyalawo oba ne maama wo mwennyini tebamanyi nti nokomawo simanyi Sikimanyi bwe twandibadde tukola. Naye mu byale ate kati embeera esusse.
omuchalo ne bigambo byagenda okubanga nnyonyola na dalam audio aliyo tunatuse chana banga tusa kogera ko Derek nga akiteeka wo Derek audio zino tetuza ziteeka mulundi gumu muchala bwayogera nno mugundi yangamba bwati nga tukibateera wo sobolo kola mine eso tuwasoma oluwa university wasoma oluwa university ibyo bintu katuka tono ni Nabo watu zaka mukuroma nini So bwechito wechiri na before that katugendeko mku sister phone ya sigala sister Wally ya sigala eri ebweru nga nyonyola mu first of mu videos ebya tuka ku sister wafe bwati bwanyonyola Mr. Umaru Toyota 7 kansubire nti oli bulungi nze siri bulungi n'akamu obulumi bwempitamu bungi nze ali bwe ndungamu oluganda lwogera naye bw'owulira nga waliwo ebitateredde sinnyo ndi munyankole ndi mu ggwanga erya Saudi Arabia mbulayo emyezi mitono mmaleyo emyaka ebiri naye eno obulumi tubadde eno ku kyeyo abantu basatu ba Uganda ye Samari Rebecca n'Angereya ali mu kwogera naye binsuseeko Umaru mu gw'omunaana oguwedde muganda wange yamala ku kontulakiti ye n'asalawo addeyo ewaka nga bakamukolera tiketi bakamaale yali wakutambula ku lwokusatu ku lwokuna taata waffe n'afa yali mulwadde ng'amaze ebbanga nga mulwadde naye ng'agamba sijja kufa nga omwana wange tanatubuka buli yali abulayo wiiki emaddeyo ewaka taata waffe n'afa ono Samari n'agamba bakamaabe taata wange afudde lwaki temukyusa tiketi yange nengenda nenziika ku taata wange bakama be ne bagikyusa awo ku lwokutaano n'asimbula n'asula ekata ku lwomukaaga ekiro n'atuuka ewaka yasanga bambe nga baziise naye n'aziika nga mulungi mulamu kyakuteerako vidiyo ze ng'akiri eno ebweru nga naye akatuuka ewaka naye n'aziika n'abeerawo nga talina kimuluma nga talina buzibu olunaku lwe yatuuka ku airpoti zaali naku z'omwezi 19 ogw'omunaana nga bali mu kuziika taata waffe era sipiiki ye yagiweereza ng'ali ku airpoti 8 ez'emisana n'agenda bulungi n'atuuka ewaka nga ffe abali eno twogera naye n'abali e Uganda nga boogera naye n'abagamba ntuuse ku airport n'atuuka ewaka nga mulungi nga talina kimuluma okuva awo ne tubeera nga twogera nga tuweereza meseji ng'atugumya nga tewali buzibu kati awo ne bamalira olumbe baali balinawo emikolo ennaku z'omwezi 3 nga bagamba gwe mukolo ogusembayo ogw'okukolera muzeeyi waffe yali abagambe bwali bangaafudde basoloze sente baziteeke ku kyaki baali bazimba kyaki Samari yeyebembera omukolo tebagenda ku kyaki ne basiimanga mulungi nga musanyufu nga buli kimu akikola bulungi bwe baava ku kyaki ne basiibula bonna ab'okulumbe abaganda baffe ne baddayo naye n'agenda ne bbaawe yatuuka ewa bbaawe ennaku 2-3 awo ng'atugamba ebyo byaluuta n'agamba naye ewaka ndese nga tewanatereera te na maama nga tanatereera bulungi kanzireyo ewaka mbeere nga ngumya maama waffe kati n'avaayo ewa bbaawo n'addayo
ewa mama wafe na inga agamba aina byaluta kare ngebiruto sivirunji netu mugamba tusabe netu gumira kwecho natuke waka ngagamba njina musenyiga ngebio netu mugamba umusana munji enzo kwa senyiga awunafuna mwempeke au mkini kiti agenda na mudwariro tirinene agenda mkini niki nafuna yempeke nyamira kurukutanu mbaba gamba munange oba musujja mbutari ya awulira kaleta ina appetite kurumukaga era natutera ku message natugamba ndi wano ne mama turi mu busuku enkuba yatonye katusimbe ebijanjaalo nagamba wadde sirina maanyi naye ndi wano ntudde maama ali mu kusimba ebijanjaalo ne tumugamba kale kirungi beerawo ng'ogumya maama ennaku zo ziggweeko oddeyo kuba abadde yakudde eno mu kiyumba kyabaddemu abakola omukaaga akawungeezi ne balaba nti tali bulungi ne bagamba tuddeyo mu kiriniki tulabe ne baddayo mu kiriniki saawa nga nnya ekiro awo kutaano mukaaga abaali bamutute ne bagamba dokita n'abagamba kati ateeddemu muddeyo ewaka mukomawo ku makya nga mumuleetedde ekyayi naye n'abagamba nti kati neebase mugende kati yo dokita agamba awo ku makya yansindikidde n'aka audio ku makya ng'amuteerako message amugamba dokita jangu onteekeko eddagala amagulu gazzeemu okunduma dokita jamuteekeko eddagala n'amusanga nga yeebase bw'ati ng'omuntu bwe yeebaka kumba afudde bwe bulamu bwe tekibadde kinene nti mulwadde oba ki ekyo tekibaddeyo naye tuli mu maziga famire eri mu nnaku teri akkiriza badde engeso zaako ntatirisiti bamuka akayitawo wiikisi bbiri nga tugenda mu yookusatu ng'atukubira bulungi nga twogera bulungi era ng'atugumya ng'atugamba taata afudde naye katugume tubeerewo tujja kuba bulungi awo nga tugenda mu wiiki eyookusatu n'atugamba ndoota naye ebyoto by'endoota byantiisa ndoota nga waliwo ekintu ekinzijjako omwana wange ne tumugamba guma ajja kuba bulungi munaku nga bbiri n'atugamba naye omusujja gunduma mpulira amabwa munemumirwa ne tumugamba ojja kutereera yayitawo olunaku lumu n'agamba ayina fulu meseji eyaddako nga batugamba nti kirabika musujja bamutudde mu kiriniki ku lwomukaaga saawa nga nnya ekiro awo nga bukya ku sande ne batuteerako meseji nti samala afudde umaru siri mu mativu umaru neetaaga okuzuula amazima ekyasse sisita wange okay ayogedde ku sitaafe kasooke nkulageko akamu ku butambi oba ka videos nyinza okajjamu oluyimba olulimu because we is open and corporate. Yeah. Naye kankulageko akatambi kaffe sister feke yakola nga akyali Saudi kale mukyala watu wadde Saudi mbi kale oba singa asigala Saudi natajja kuziika taata we bwe tuti kankulageko bwati we yali ali.
kakatambi yakula yakakola nakulumunga akomawo nga ayagala kudda eno. So then having said that, tugenda muchi tugenda ko mu Thanksgiving ochegera eyaliwo nga sister wa fono yakatuka e Uganda nga bali mu ojukira no tatawe yali alami obanga agamba no muzimbanga nyo chachi oba munkoleranga ko ku chachi mutekange tofali ku chachi lwansonga njagala nnyo chachi. So nabo bamala okuzika tata ne bagenda batekeka tofali ku chachi. Thanksgiving yaliwo nga sister afi yakatuka Uganda yaliwo nga September enakuzo mwezi 3 September enakuzo mwezi 3 sister finger yakatonye Uganda jukiro naku lwatu ukirako lwelu naku lubazi katate chiro chitegeza yete ya sola kuzika tata eni sana olwe nyinyo. So let's go in that Thanksgiving which tea we chali katunde musista kusista wa Foli aliye bweru atunyonyole mu audio exactly what really happened ne bigambo byange katinga mubuza nganjagala kunyonyoka mazima ddala ekituufu kyekiruwa ebigambo byagenda okubanga ayogerako ebimu ku audios Derek ajazi kuteranga wawo eranga kyayogerako nga kuterawo osobola okukinyonyoka obulungi obo osobola okukitegeera obulungi bwe kiti let's go. Hello. How are you? Hello. Kadini nyolo ba doga mbachi. Tema dem kunyonyola. Muganda wanga wadi alieno Saudi Arabia. Namara ko contracti omwezi ogw'omunaana guno oguwedde. Guno omwaka gwenye ni Saudi. Guno. Ya chita bila mungu na mungu na
na mkuweda wada amazi miaka hivi na sarao adeye Uganda kwa dadi wafe ngari mwuruwa denga agamba kanzeye wakandare kudadi wafe mkumeo na kuri ndegeka ono sista wabade wa mwitani ono sista wabade wa mwitani samari esimu wabade wa mwitani loud speaker Namu headset. Yeah, my headset because it's a one. Uganda. Gachali Saudi. Yee, na yeye ngabama zo kumukolera ku visa ne ticket. Katina saba bakamabe tata wanga afudde nsaba munjuzi yali wa kugenda ku lwokusatu tata mwafa ku lwokuna nga wabula ye nnaku. Yali akugenda ku lwokusatu oluddako. Olwa wiki ejja. Tata nafa ku lwokuna. Uwo kuna uwe mmariga ngatana tuka katina saba baka maari tata wanga fude ngaba mwisa bulunje ngaba maagari na gamba nsaba mwinchu usu zeku ngeenda teresu nzike kutata wangi nipa mgamba tiwale kuzibu katu chusemu nipa gendo ukumo nipa mgamba tuchusu za munda iye ina kuziku kutikoja kugenda kuwa kutano nga bucha kuwa mkaga kwa uteichiro na ungatata kwa hivyo hivyo tatuza muzika di nga pake enda kumuzika kuwa mkaga kati ya ungataja kusanga kumuzika mbe ayo kuchara ni bagamba ata genda kuwa usende nyingi nga bubi manyu katuli na atambula awa mnani zomu nilwa kuruwa mkata mba aliku airport ndewe ila speech zo kuzika yeye ya jubilire ndewe na ateka kumesejie na atuonga pale na atambule chiyo yee nga weleza eri kurumbe na weleza speech ye kutata yee aliyo mkulu mumwe neda aliyo makati na ye avade nga ye ali strong kusi kati natambula natuke waka nga bucha kwa wakume ekiro era awo nga bamaliriza obu mu Buganda bakiyita ti nga bamala olumbe naye naziika nabeera awo nga magombe namaliriza bulungi nabeera awo nga nafa abali ena nga tuteerako message nga tugumya nga tugamba mugume tata afudde kuteerako ko nga kugumya yee weebuli musitema nagamba ekirungi tata alwadde ebbanga ddene buli kimu kitumuweereza kyabadde ayagala tukimuwadde katumusabira awo omule mirembe naye ffe netukiriza netugamba katugume tata wange nga agenda okufayo musajja mukulisitaayo naye nsaba abaana bange mubeere ku kanisa at least muteekeko ekiraga nti ye famire yange ekoze kino nga tata yagamba mbu muteeke ebintu ku kanisa muwererekana muzimbe kanisa mutuwerere kanisa era n'olumbe baalukolera ku chaaki eri kumpi chaaki gye bayitaani bagiyita Kabanganga Church of Uganda eri we ntungamo awo ne bateesa ku ngunabo z'omwezi ssatu ogw'omwenda bonna beekunganyire ku chaaki bakole ekyo tata kye yagamba ne bagenda ku chaaki era ku nnaku z'omwezi ssatu baakolako saaviisi nene era nga bakola kiri tata kye yagamba ennaku z'omwezi ssatu ogw'omwenda
ogwo mwenda kali akatambi ko mpereza ako ye ndabali mukusoloza center awo Nile ya garabu mungi nga alimu mungi nga musanyi sagamba mfudeyo ndi burungi kale ngevi unga vumba inga taina buze katine badaye waka unga waina kola nchi kale abajenya wa abatu uke waka ne badaye waka unga waina kola nchi nga ne mbawe wali ati awo ne bamaliriza ne babasibira ne bagamba buli muwala agende ne bbaawe ebyataata biwedde mugende namwe mukole emirimu gyammwe naye n'agenda n'abaana be n'agenda wa ewe ewa bbaawe kati baagenda ku sande ku mande ogulwokubiri n'atutera ku meseji n'agamba nyina sulu message yo girina netumugamba message ze yali atusindikira nga atusibwa bbaawe tuzina ojja zimpereza ako nazo natugamba nyina funa netumugamba maybe lwakubeera omukana mungi ojja kutereera adamu natugamba lwakuba saalwalira esawudi oba ngenda kufunamu omusujja Ukamara nyeta kugwara mushija ngakwatirwa kana sana teka teka ntinembe ho ya hero muyaga ngani mprawana ntine kamani ndyama ho muntebe tinko bicenga nyina muko mutwe mutwe muce embeho tariyo na mushana ni mpura makaro abandi nde kunagaruka murambe nzo wa musoga Nitumugamba katusale katunde tekumani. Mugamba mwenge nakumeka mu Uganda. Ari mu weeks mbiri nene nakunga mbiri. Nga ngamba nga omukulu alawo. Eee. Nga ari mu weeks nga mbiri. Ari mu ama. Eee weeks nga mbiri. Awo yazuku kechiro na akitela ku message kusawa mwenda. Nagamba baana ba maama nfunye ekirooto nga waliwo ekintu ekinsukako omwana wange ayinayo akaana akawala akato myaka ng'etaano mukaaga natugamba nyina ekintu ekinsukako omwana wange baana ba maama musabe ntumugamba katusabe nga naawe kunsaba muriire kimuriire kurungi aza mutusimburire shara mutushabire warumberwa mu kiroto anasomansa ntushasha ngo kunana abagambire tubyamiraho mudiro kintu cyabanza kirije cyatubandamira ndakucyorera kiroto cyo kubanza atanacuvaho kiroto cya kabiri ntambyame njumbire kintu kijanje ndakurura samansa akora fire numura na maraka gazinda wali omchenye tuwe ayeta ngundiyo ni ntere ndurunga simuka tichizira mchana chomuntu ngunjire ntanoha ungaine chani chingura usamansa kungumu izina ya yesu na yetu mariro omchiroto Samasa yembere umurutu kuza kubyama kungana mufikiriza arufine hati mbeno umutushabiriho umajyana tumutera ku meseji katungeuta nagamba sirina mani naye oba ngenda kulwala omusujja nagamba mpulira amakwa ku mmemu nagamba nja kukunda esimu bandeetera eddagala nagamba naye ndese mami waka nga tali bulungi lwa bbaawe nja kusooka nzireyo waka tusooke tutegule awo ndyoke nkomewo nga atugamba ayagala ye ne bbaawe batandika okuzimba lwali ngulwokuna tukyali mu wiiki emu tanaweza wiiki ewa bbaawe tukyali mu nnaku ezo
ne wabawo omuntu eyafa nga atukwatako n'agamba ka ngendeyo mpaama amawugo ngende waka n'atuuka era n'abawo amawugo naye ng'agamba nti awulira kale ayagala awuliramu ng'omusujja naye ng'atambula ng'ayogera awo ku lwokutaano n'atambula n'atuuka ewaka n'afunako obupeinikira ku panado n'agumira ku lwokukaaga n'atuteerako mu meseji saabaamuteerako meseji ne tumubuuza nga tuli ku kagurupu kasaakasa mere tukaliku abawala banna ne tumubuuza nga weebuzaabuuza kiki nga totuweereza ebifa ku kyalo n'agamba netiwaaka si nungi naye wendi gusayini ndi wano ne maama ali mu kusimba bijanjaalo ku lwomukaaga ku makya ne nkyekinga ku profile pic ku statusi ne nsangaku ekifaanani ng'akyuse abadde mweru kale ng'anyirira ne nsanga ekifaanani nga kikyuse kya bula munaku just munaku ezo zokazoka munaku ezo zokka neemuteera ku meseji neemubuuza mwana wa maama kiki ng'okyuse feesi toyina bizigu ekyo meseji nakiteeka ku ssaawa 8 emisana teyanziramu yala mpeerezeza meseji ng'angamba muteere ku seeta ayina by'ayagala okukola ndiregesha niwo okumulira ndiyo ningaruka mulandaza nabwe obuba nanga omuka obubaboneza ekituulu bakananga siminti bakashara bawo bakana bamangu n'ekyokusimuusinga nabajanta ntwenda kuteekaho tayiruzi hati kyatwara siminti nki siminti bakozesaho kake hasigaraho nyingi haza ngu wagirekanefa so ndiyo ningaruka nyenda ngu nanga bahati aboneza baraza itahite n'omunju omwe hakubukire ngere byeranye ntuja kuteraho reya yana naza kwija ahubwokuba imfufere kiri nyinji ndene nzakugaruka yo n'ibinywanywa byanje kategura n'umusitoho omwe niyamusindikira sente niyamuteera ku meseji sente ozirabi meseji neetiikinga bubiri nendaga tagisomye neneebuuza maybe netiwaaka ewofiisi nungi ajja kunziramu ekiro ne twebaka ne bukeera nga sande ne bukeera sande nga essimu yeyanza okusanga engamba nti samala afudde ne mbabuuza kikimusaaga temulina byakukola ne bangamba samala ali wana afudde ne mbabuuza muntu afaata nga simubadde ne bangamba oyagala kukakasa wuuno wano ne bansindikira ebyo ebifaanani byenkuwadde kati awo ne mbabuuza ejjo n'amusindikidde meseji n'atanziramu naye kati omutwe ne gudukira ku kiri ekifaanani ng'alabika bubi nga kyabulabaka ng'alabika bubi awo ne mbuuza awo okuva awo ssaawa 8 nga tanziramu kiki ekyabaddewo ne bagamba baafumbye emmere n'agamba awulira talina apetayiti akawungeezi n'abagamba tayeewulira bulungi awo ekyo ssaawa nga 4 n'agamba muntwale mu kiriniki ate sinfuneyo kupeinikiira kumutuusa mu kiriniki n'abagamba mpulira amagulu gandu masirina gatambula nga baagala bamutwale mu kiriniki eddene mbu omusawo n'abagamba kasule wano tumuweeko ku peinikiira tumuweeko kale obujanjabi obutonotono obuki tumwongere ne bamuwaako obutonotono ne bagamba dokita n'abagamba kati mundeyo ewaka onaasule wano
nja mumuretere kuchokuri ya tulabi kidako na inga wagamba tikati ndi muko katiristi kumashago nafa umunde ya tuka e Uganda na kuzo mwingi kumina mwenda ngabo cha aviri ngabiri umwezi umwezi go kumeka go munana wano tulimuga umwenda nari erisande ne wajita wu wike ena kuzo mwezi tatu ne wagenda kuchachi eyo video jengu wade ngabate kako gundi ya mzei ena kuzo mwezi tatu kati ena kuzo mwezi kumi umundu nafa umarecho chichi katine tata yali ya kafa ati juki lao makati nga tata ya kafa era nga vama liriza samari nga ya katuka kuruwada kwa unakuruku tatu wali waka na kafa au kare wali waluo umana nga waluganda ni tata na inga taina maka nga taina wali na afiru umana wa mezi kumi ya na yeba amuteke wasi jeba kuliru urumbi kate wakaba gamba kiesi satu mwezi gumu chichecho mwezi gumu tata ya kafa ni wafogo umana wa mezi kumi katisa marafundi kale vetu soveti na fawali enu tukidi samari wano mukuga mana alote ekintu nga kimujjako omwana teyongera kunyonyolako kiki kyenyini nini era namubuuza kiki kyolaba nangamba kale takirabye ntakyetegeerezi nemugamba saba katonda oddeyo mu kiroto katonda kulage kiki kyenyini ekikutwala ku mwana era nagamba ogwokubiri nti yazeemu nekijja naye takitegedde nakuba omulanga ye nga tamanyi bawe nava nga yeebase mu mulyango bawe nava mu kisenge namugamba gwe ngaoleekaana guli nava mu kirondo kati yali yeebase walala nga ne bawe yeebase walala ye yali yeebase mu ddiiro nga bawe ali mu kisenge omuntu yali yaakakomawo nga akava mu kyalo mwebwe yeebase bombi mu speech ye bawe yagambye nti omukyala yamugamba nti akyayina mu stress eya taata kale ye bawe teyakinyonyodde nti tebeebase wamu naye ye bawe yagambye nti tebanyumye ebbanga ddene oli abadde nga alina ebirowoozo n'agamba kasooka muomutayima gwe mukulaba okukolowooza bawe alina kyamanyi byensobedde kumala ate njagala onyinyonyole gwe mukulaba okuko okolowooza bawe alina kyamanyi okusinza because ono abadde sister wo kuyinza okuba nga mulinako ebintu byekyamu bye mbadde mwogera oba byazengaebanga lyebamaze ebbanga lyebamaze ne bbaawe babadde tebalina buze just bano abasajja nga talina ssente nga talina busobozi bwalina omukazi nga yeeweereza buli kimu kyonga famire nga ngagga famire omusajja gyavaamu yabagagga naye ye ng'omusajja talina kyalina samali nga ali e Saudi yali akubuliddeko alina ebintu ebimulumba oba ebimukola ki oba ng'ebintu ebya Afghanistan ntino bimulumba nga tanaba kujja Uganda kyali tekiriiyo mpoza awo twafunangako ebirooto nga taata tanafa nga tuloota obutiko n'obutimu nga tuloota nze nali ndoota nga tuli nga famire nga tuli bangi nga mbateerako ku gurupu mmwe nga ndoota ndi waka nga tuli bangi naye taata nga taliiko
katona achari eno rabeka nganga mba nzenga na aloso kusiko chiche chino rabeka yali yafumbi wanga ku umubaganda nga agamba toa kusiko buzi sigulungi kati samara na hatu gamba kubutiko nga samara hatu gamba nze na aloso bi inyini ngamba shishichu katata buyafane kiloza wabazi yu yetu bade tulota tata yafachi tata chisecha amute exactly tata ya wala wada maze banga ya mwaka ni miezi nga mwade nga bazo kukumu kwa tamu tibi na agenda kudagala mwada ko ne bagamba ina pressure ne bagamba simanya omutima guzimba ne bagamba simanya ina mazi mu kifuba kale ngeyo nako ganyo natu netutuko okumugulira akagali nga bamusindike mbeera ne bambi mwaka gumu emyezi egigwanvu natuusa okusa kati mama ali mumbeera okufiirwa omwana okufiirwa bana okufiirwa n'omwana mama katugira ate nchukirawo umalima kiganga tata tata wali wa sister wa sister maligwada ku nyali ayina olubuto nagenda omutwali okuzaala ne bamugamba omwana gwayina munda mufu ne basalawo bamutwale mu senta bamulongoose bajjemu oli omwana afiiridde munda awo taata n'agamba ii katonda wange kiki kino tugenda kufa fembi kati nga maama amubuuza mufa mwembi gwe ng'oli wano mulagawo kati bali abagenda okuziika omwana wa sisita wasi babakubira essimu nga bakyali kulumbe ne babagamba taata ali mubi mujje tumutwale mu ddwali era olwokubiri baziika omwana wa sisita wasi olwokusatu olwokuna taata n'afa ne bamuziika olw'omukaaga esande olwokubiri omwana oli omulala w'emyezi kkumi n'afa kati wayiseewo wiiki samari n'afa maama ali bubi nafe tutidde kati bakubuliddeko kyekya ate jukira nze okukutegeera samari kyenyini eyansangamu inbox nangamba genda ku YouTube waliwo umalu kakanda omufollowinge nga samari omugenzi yakugamba samari yangamba kuba ye yali amaze okulaba byokola kati nengendayo nga ndaba vidiyo zizo nga azifollowinga nga azifollowinga nengamba nti jukira nga liba wange yafa accident nga tetegerekeka nakuteerako message awo nga ndikunyonyola nengamba singa katonda anyamba nendegere kyatabaawo nengamba omu olitegeera kakati awo samari wamaze okufa nengamba leero bukya nengamba nina okulonda umaluatea yali akufollowinga buli kaseera nga buli kyoteeka yakiraba kati bakubuuliddeko biki ekimuleetedde ekyamuleetera okuddugala teri akitegeera kati ekyo ekifaananyi eky'okuddugala ng'alabikanye bubi bwati ani yakiteeka ku profayiro ye kenyini yakiteeka ku status ku lw'omukaaga ku makya era nange nenviewinga ku status nemubuuza kiki sikini ngaekugendaku teyanziramu okay anyway kyona kyona samari era na sente ze namusindikira ku ssimu yafudde nga taziggyeeko nali omusindikira sente meka miliyoni emu n'emitwalo nkaaga mu etaano
katani agendo zijjako era nabuze tabe wakajukira bwe yafunde ezo kwatabye ni password bali ngateba teba munte ngasi wampeta kale ne bamuzi se wasete wa mtu te wa bawe bamuzi se wasi ewata kati ngambu za wafanire njuki ya umundu kubanga wafungirwa kale teba kukwelela abibi vina teba kukwelea nimba gamba wali wa sende zenye na nayo wuzibu ziri kusimitu wali wa watufunya gamba jatu ya amba tuzijeku ati kita ya mkola che Famireyo na kare buri umute ye tegeera mkitegeera tugenda kulaba ekyafuddeko sister okufa kyo tugenda kizuula tulabe kizuule adirisitensi emanyi kyafuddewa yagwa n'oba yeye yenze efaana abikusindikidde naye mufaanagana nandi mwafaanagana mbade okuva jjo nga yali ku sitatasi yange nenkyusa nenteekaku ekyange simanyi waliwo omuntu bwakyusa sitatasi neetakyuka ku simu zonna ekifaanani ekiki omukono agutadde nga naye neekyala kutamu kale tufaanagana ekifaananyi omukono agutadde ku mutwe ekyange guli kutama gwe mufaanagana naye neebibye nakusindikidde ekifaanani kye nenkuwa nakavidiyo keyakola nga akyali eno nabirabye kakati kye tugenda okukola ya mpereza wako kwa zo odi yezo za mwako mwakuogera kuna impurevi ya ria yogera yonabiyo nabiyo mwanyumi ya mwako nga alie na Uganda ni mpereza wako kulawe ok njogere wao chao kati njogere wao chao kankulekere akamu kubutambi oba kankulageko akatambi nga sina bakusibula akaliwo nga sister fe bamuwerekera emagombe olusemba ono Yesu mujuni wanje kinyine mane gokweshe musa orawo kwise pindi kwisha kuba abona bana b'umugenzi batwakire nyina b'umugenzi kwate umukono z'umujuni wanjye dinyine mane dukweshe musa nyina n'ubumisho indi kwija kuba urase bubine nyina nabinishe bona kwate umukono mwesu bana b'umukono Ogumonyeri iwe mayi kanja gata wa tumamba bameta baruho mukwate kaka ijisuriya ogumonyeri kakubura abuni bineji na yeso kwato mukono tena chimbise wama eru mungaro somuzune wanje kurasi ho Yeah.
kunuma ngabwo ulinde sister afanyenyola ntono yali mugoberezi wange nnyo era yaleka abakuti denga bagamba mulabanga nnyo omukakande mu subscribing anga nnyo channel yo ne mujiraba Fananya bya sister for you. Boya fa fanana, nga yena dugande. Nga fanana bubi, nga sister for you wanyenyede. Sisobola bikulaga. Cause YouTube tekiriza kulaga wano mulambo. Era bingi bye tusazeemu ne wali case mulambo biki. YouTube tebikiriza. Abazungu bagamba bibatiisa. Bati emirambo emiddugavu. Bibeerange gya sitaani. May her soul rest in peace. I kill me again, sister. Bye bye. Now, if you comment, there's a number. The natural nature to come, sister, the one that you do. Chava Mufamire Yago. Go live on Yanula. Sit your four gravings. Nayola, I'm at the Mugovizuang. That's what I see.